Ettendekero ly'e Makerere litandise okuteeka zi kkamera ku kasozi konna mu nkola y'okulaba nga ebyokwerinda binywezebwa wonna. Abakulira ettendekero bagamba kino kijja kulongoosa ebyokwerinda kw'abayizi n'abasomesa nga bali ku yunivasite. Ettendekero okutandika enkola eno kiddiridde ebyokwerinda okubeera yegeyege mu kiseera kino nga n'obutujju bweyongedde. Omumyuka wa Ssenkulu w'e Makerere University Professor Ddumba Ssentamu ategeezza bannamawulire nti kkamera zino zaawedde okuleetebwa era ng'abakozi bali ku mulimu ogw'okuziteeka mu bifo by'enjawulo. Agamba nti basinze kuteeka ssira ku kizimbe kya Senate n'ebisulo by'abaana wonna mu yunivasite. Twatandise dda okuteeka kamera ezo mu bizimbe byaffe ebimu, naye omwaka gw'ensimbi ogujja tusuubira kugula endala nga 20 tuziteeke mu bifo ebiri strategic kwegamba. Ssentamu ategeezezza nti kkamera zino eziwerera ddala 20 zijja kukola kinene nnyo okunyweza ebyokwerinda. Agambye nti abayizi bangi bakozesa ekizimbe kya Senate era nga balina okuteekawo embeera okukuuma abantu abo. Ettendekero era ligenda kuzimba bbugwe okwetoloola akasozi konna ssaako n'okulongoosa emiryango gyonna egiyingira munda ssaako n'okussaako abasirikale abamala. Makerere security yayo eri mbi nnyo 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 okusinziira ku mbeera eriwo, kubanga gate tulaba Makerere University terina fensi, ekyo kiwa abantu omwagaanya abalabe okubeera nga basobola oyingira mu mbeera yonna gye bayingiddemu. Nga ffe university tujja kugezaako okulaba nga obukuumi ku university tubwongerako, tugenda kugula cameras, tugenda kufuna abasirikale abalala, naye nga tusuubira mu myaka 2 nti bbugwe ekisaakaate tujja kuba tukimaliriza, era tusuubira nti guno mwaka gw'ensimbi ogenda okutandika tugenda kutandika okuzimbako ekitundu ekimu kwegamba. Yunivasite y'e Makerere ekozesebwa abayizi abasoba mu 500 olwo ssaako n'abasomesa n'abakozi abalala ko n'abantu abayitamu. Gye buvuddeko, abatujju ba Al-Shabaab batiisatiisa okukola obulumbaganyi ku matendekero mu Uganda. Kino kyongera okuleetawo okutya naddala ssinga ebyokwerinda bibeera si binywevu.